Nga kampeni za kaluko wa president zinatera kukomekerezebwa okunonya kalukwa imirizibwa mbitundu nga Wakiso, Mukono, Masaka n'ebitundu ebirala. Akaluka agenda okugwa ng'oludda oluvuganya government na ddala ekibiina kya National Unity Platform kyeza ebifo ebisinga obungi mu bitundu kampeni gye zaawerebwa. Abakulembeze baze balumiriza gavumenti okweyambisa COVID-19 okubalemesa okwetaaya era bangi bakwatibwa nti bamenye ebiragiro ebitangira COVID. Abakozesa COVID okubba ssente z'omuwoomusolo like never before. Era okuva March okutuuka kati ssente zibbiddwa in the guise of COVID mu ya gavumenti mpitirivu nnyo. Geno tunule sente ze baleta wano grants manya European Union manya World Bank buli omu sente ze yaletanga chana kuaziza nti mo report ya auditor general je yaletet parliament ngalaga nti ne sente ezo zabibwa so tubadde affected zera kedi zo zaba ni wankubadde ebintu bibadde tebitambula ne bwotunulira mu kibuga n'otunulira wano ne wali akedi zitambula akedi zizimbibwa ne webuuza nti bano bannange abalala bali mu lockdown mukusitula bizimbe. Lutamaguzi Ssemakula ombaka wa Nakaseke South agamba embaka wa parliament yasoko kugombebwamu obwala nga bamulanga kumenya mateeka ne wankubadde nga kino tekyali kituufu. Nga bangamba nti navaletin the standard operation procedures za corona era okuva lwe nava mu komera ekitalya obulamu bwange tebubeera nga kyekimu ne wakubadde mbadde n'ebirala byonna ebineetoolodde. Kaluko omwaka guno kagenda mu byafaayo by'eggwanga kubanga abavuganya balagirwa akaluba kanonyeze ku radio, TV n'omutimbagano olw'okuwera enkungaana ezali ziyinza okulwaza abantu. Robert Kyagulanyi Ssentamu eyavuganya ku bwa president emirundi egisukka mu ebiri yayimiriza kampeyini ze ne yeekubira enduulu eri akakiiko k'ebyokulonda ng'alumiriza poliisi n'abalala bakuumaddembe okwerimbika mu biragiro bya COVID okusannyalaza entambula ze. Wano omwami Museveni yabadde embalala naye akakiiko k'ebyokulonda kakulaga titekakimanyiiko baatugaana okwogera n'abantu ebusia ne bakuba tiagasi mu bantu era kampeyini tetwagikola ebusia naye mwami Museveni wano yabadde busia. Wano mwami Museveni yabadde ayisa kivulu embalala mu kibuga ekibuga kye baatugaana omulundi ogutali gumu. Dr. Monica Musenero Masanza akulira akakiiko akeebuzibwako ku COVID-19 agamba nti kituufu obulwadde bwamu ebyobufuzi ebyali bitasaanidde. Engeri abantu gye bakwata COVID ne bamuyingizaamu ebyobufuzi kati nga n'ekiragiro ekyandibadde nga kikola omuntu akiyingizaamu ebyobufuzi ebyobufuzi bye byaleeta entalo si COVID. Ebyobufuzi bye byaleeta entalo ezisinga era abantu bonna abafudde tekivudde mu COVID. Dr. Musenero agamba ebyobufuzi gye bikomye okuyingira mu COVID kibakosezza nga bannassaayansi nga kati ne bwe bakola okulabula oba okuyisa obubaka bwonna bannayuganda baba kino kyeyoleserwa watu mu nteekateeka egenda mu maaso eya minisitule y'ebyobulamu ey'okugema abantu COVID-19 nga bakosa eddagala lya AstraZeneca. Kubanga ffe tukolerera bulamu bw'abantu kugamba olunaku olwe nalaba nga abantu bafa downtown nawulira bubi nnyo. Ngamba abakulembeze bonna lwaki tebalowooza ku bantu era singa ebintu ebyo tebyaliwo kankubulira ebyobufuzi ebyo kampeyini nakinakina nga mu Uganda twayita ne mu PK. Bucha kaluka komekerezebwa omwendo gw'abantu abalwala COVID n'abafa kumpi gwakira ddala wansi. Wakati w'omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka ogwedde n'omwezi ogwa January omwaka guno abantu abali wakati wa 2 na 25 be baali bazuulwamu COVID-19 buli lunaku. Walo obutuukidde kati ng'akaluka wedde n'olunaku luziba nga teri afunye oba oluusi abali wakati w'abasatu ku bantu 10 olunaku. Bannabyabufuzi balowooza nti olw'okuba abalina ebigendererwa babifuna omwendo kwekukka wabula Dr. Musenero agamba kino si kituufu embeera y'obudde eri mu ggwanga ey'omusana pereketya n'ebbugumu libadde teriganya kawuka ka COVID kutambula na kuzaala kwegiriisa. Singa weather ku lwange it is weather kubanga ne bw'olaba mu mawanga agagebweru bwe bayingira sama obudde nga bwa bugumu cases zakka. Carlton Scovia Nakamia, BBS Telefina.